Yachikuru, até mulher, moza. Mãe, quarta, quarta, people power. People power. Ou confira o Milfo. Eu vi a moza. Munga, minha mulher, minha Sudan. Mubicome com TV, Uganda, Andala. Uganda, chi? Guanga, Dala. Dino si Sudani, dino si Libya, e no Uganda. Era nerinho, ulira. Uganda. Pavale, tembere, nunga, weri, wo. Temuroza, ntuja kutula. Mujye muzannyire mu nsonga eno. Abantu baffe baddemu duka duka. Abantu baffe baddemu okubonaabona. Abantu baffe baddemu obutaba na mirembe. Katumba. Nakulabye oyogera ebigambo bingi oli jeno, jeno Katumba wamala. Mugamba jeno Katumba minisita wa. Nakulabye oyogera bingi. Isimanya aba people power temujja kola kiseruganda genda mpola. Netegereza jeno Katumba wamala genda mpola. Eno Uganda eriko banyini bayo bobo oyagala okumanya baba kuwadde ebifobe mu bikozese tumanyi nti mwagala nnyo mwa Museveni osinga Uganda naye toyogera ebyo bigambo binsini wetinga fa abantu ba wano mu Buganda ojja obuuze bof servinga nabo mwena alemo bote bamusikiza mbwa nakulabye oyogera bingi nnyo era tetujja kubakiriza genda obuuze ku misajja gubaita Sejjuso oba mama Mbabazi singa misimu gyali badde jogera wali buuziza ku nyaka irima. Oba n'obuuza ku musajja gwe bayitanga lwa booli. N'olwekyo bino byotiisatiisa nakulabye oyogera bingi. Fe abamu boolya nabo mu gavumenti okusirika si basiru. Naye nabo balaba ebigenda maaso. N'olwekyo fe twakwewuunyizza nnyo nze ng'omwana wa Nambi n'abeera wano twakusekeredde. Ba Paulo Muwanga baayogeranga bingi wano ne boogera bingi obote oyali afuumuuka e Zambia. Abaleka mu byabwe. N'olwekyo sebo ekyo nkyogedde. Ekyo nkyogedde sebo nakulabye oyogera bingi tumanyi oli jeno wa maje naye okubeera jeno wa maje bino ebyambalo by'omwambala nti jeno wa dembo kwogera naye totiisatiisa minisita wa dembo kwogera totiisatiisa anti mwe mugaye twagala mirembe ono akugambye nti naye yali yakyawa jimu muhwezi naye bawuliziganyiza n'ayogera mirembe namukubira essimu naffe tukugamba sebo jeno tumanyi oli wa kitalo mu gavumenti ya Museveni yogera mpola sebo netegereza mva nakaseke gye baleka obuwanga yogera mpola sebo jeno mmazeeko obudde yogera mpola sebo nakulabye ng'otiisatiisa aba people power genda mpola tukusaba kino teri asobola kigamba neffe tukugambe wano we waffe oba naawe oligenda ebyo mbikubuulidde nganze omusajja ava wano ava eruwereeva obuwanga yogera mpola Sseruganda twakwetegereza people power mwagala nnyo okutiisatiisa bwe baba boogerako nga mwalamba waliwo wano wano nga basikiza obote mbwa n'omusajja wa fomu wano omuganda n'agamba omulambo gw'obote bagulisa eruwera ali kufumita ono munnamawulire katirega ajja kugamba bakugamba ne ba Paulo Muwanga bwe baayogeranga gw'olowooza gw'osinga amaanyi mu gavumenti ya Museveni okwogera ebyo kale ebyo mbikugambye bw'oba olina amatu wulira bw'oba olina amaaso va ku mwana waffe Kyagulanyi tukimanyi owagira mwami Museveni genderegambye kakati gwe byajjake anti ebyo byonna byetugira ebyo byonna byetugira fe okutulabanga twefuula bakafere tolowooza nti tuli basiru n'abasirise mu gavumenti.